Uganda yencha. Mukuru oliotia, olietie yo. Ndi bulungi. Mukulike yo. Tuvuddeyo. Mikolo mwajibaddemu n'akabaga n'omukulu ne mumukyaza Paul Kagame. Twabadde mukola ffe. Kitebwa kuyisinadde manyeru gogo wabaddeyo mwasose kololo. Nze ndi Muganda. N'otegeeza ki? Kudina walabiyo kampaka baganda musanvu balabe kudina. E kudina eno egundi eno entemu state house. E. Paka baganda musanvu. Babadde kudina kumeza esokeru wako. Embwe nganda bazisembereze ne mbwa izagalo lya ino. Zibadi buraka zifurufiga muyoyo. Fenga tukula sente eno. Batamale mirundi eno. E. Mbwa. Plani ndi ya state house ya badeo. Kumeza. Mifano nisina vila ba yandibanga ya badeo. Kali ya badeo. Batu gamba, bafuru mioruka la lambo, mulangia na chibi inge. Ya, areka nawe. Tuwa badeo on point construction company Uganda Limited. Chibaku itate wagenda. Tuwa badeo tulimukulambula bizimbe bya abantu. Tuwa genze moto kani tulambule bizimbe. Zoma nisi langa chintu chesitabieko, chesitabieko. Bonaba bakubye amasimu era babuzi buli yakubye ekisimu owe bayita bati eno kasanje twabadde kasanje twabadde bayita onani ngovudde gaza nakuye nakasajja eyo twali tugenze kubala bizimbe ne Faruku muonge era bonaba bakubye amasimu tubebaza bonaba situkiddewo ne bitakasoma namu abalala mulete bambi ayagala okubalira ekizimbe kyo oyakubalira kizimbe kyo ngatonda tandika kuzimba oyino manya bintu kibyo oyino kozesa na bya sente mmeka yes omanya nti nyumba ya bisenge 10 ya bisenge 3 maduka arcade apartment nti apartment baba ya bintu webiti ne webiti bathroom wezi toilet wezi bisenge webiti kitchen wezi zeta kisa sente mmeka ngagundi ewedde. So enteka teke yu matamata nga kuzimba. Aha, kati itawa kukuba kubalide bagani tuwetaga milioni 10. Sito zibawa. Gwezi kuwate milioni 10 nti zogendo kwe. Soba milioni nkago wachi 10. Zogendo kwe za ziteke bali. Nti zitade bali. Wetaga matafari triple maker. Nti netaga matafari triple weziti. Netaga tanizo msenyu weziti. Netaga msenyu genyanja. Oba ogundi. Plaster. Yenkana chinti wati. Netaga mainji ameka, netaga omoli umeka. Wetaga maxpandi meka. Awa boba kuba plani nechigunga. Bakuwa plani bulungi, bakuwa lirechi zimbe. Nuhuwa toina plani yacho. Bajukuba alida, bajukubila plani yone, bajiprovinga munda kuntono. Nebange fumile, bajukuwa na mu HD. 3D. 3D, nebajukuwa mu 3D. Okay. Nuhujira baka hawe, nyumbe jababu yeti, jatambla bu yeti, jintebezi jababu wanu. Fabali yeweru mwatu sururi, mwatu sururi. Abali yeweru wekwanga, abali yeweru wekwanga, atengu wa mchai isemu. Tujo bado weleza abantu bosente bambi okoze, bali wakadama. Nga inaka politike ya kagula ya kate kamu nyumba ya bisenge bisatu. Olie oja kubala ba injini ya bagendu wa kube, nga sende zimbe bisenge bisatu, zibade zimbe na bitano. Are you sure? Yes. Kole chindu chimucho ka. Bekwate aba on point construction company Uganda Limited bakubalire ate bakubire ka plan ke nyumba yo kagwe bulungi bakwate kamera bakateke ku site yo obaba nakasiba kumuti nga gwoli eri okuba kiyoli kadama teri bya kamera kuvavako bine bya police kamera za police ze mutekawo atoyogera nawe mandazi ga police bobanga ogera so bwembandi Dubai Abu Dhabi obera mu kiyumba cho ne kamera ku TV bakuwa link. Gwengola buli ekigenda maso. Kusimu. Aha. Lero bayiwe nsa uzo musenyu weziti. Bali mukuzimba. Lero bayoseza bitwaja kugama anti anti nko Uganda atonye tutwakozi. Lero bo kiraba. Kitegede. Ne kiro baba zimbola ba. Beban. Aba on po aba on point construction Uganda Limited. Aba on point construction company Uganda Limited. Okay. Abo bo nabaze simu kazi bawe tufera tukoyo kutubba tukoyo tubba bafundi nomugira obaka iwe trip yo musenyu mbatere abantu abafundi abo ne bayinjini abamanyo kuleta musenyu ngateguweze nolete moto ka 10 nenga zirimu moto ka kulira abamba gutola nako bayigenda bakola stopover na gutola ko na gutola ko na gutola ko na kusasanya na gutola ko na sasanya bayinenge bagutigira no bagukira ne guzimba otoka ngagulimu amazi wansi mazi merere ibyo twabigobye namba za besimerizi 07
Elizino msambu tano tano, asatu mwemu, kuminatano, abili mutano. Zino msambu tano tano, asatu mwemu, kuminatano, abili mutano. Bakubile kusimu zaabwe, ojia kubo chukua sana jamu chini. Namajide mojisomanga, ojisomanga. Elizino 755, asatu mwemu, kuminatano, abili mutano. 0755. Hey. Asatu mwemu, kuminatano, abili mutano. Baba ita on point construction company Uganda Limited. Kati yao. Tasangiwa nasa na. E, kati yao. Newenza yao nekukulisa yao mkuli. Te wabade Muganda no umu wabade. Toda mkukulisa mkuru. Lechani numi ya chintu chimwela nchino nyeleze banga. Atani so chiraba. Omu nyaluanda wajamu Uganda. Abamu na Uganda. Na yomu na Uganda wagende ilu wanatafuka muna Rwanda. Walua wabade ku TV munga baga ambambo kuo kugira umukuru okuja sichamanyi muna ye wanatumulabe nga muna Uganda. Yo mnyalwando kuwa mu Uganda chiba muna Uganda. Na wabaya ya zeguru nga tali nyangu mu Uganda. Oinya mu Uganda ba muna Uganda. Teishita kizafuna mpapura. Na hatu muna Uganda kugende ilu wanatabe ila muna Rwanda. Dina nalabye bifana ininda ndabe ya bakungu ba cultural leaders ba na dini ya baitidua. Bagambi bagenda tambu za birthday yo. Akabaga kabadde kaba tutu. Kaba nyo. Era omunyarwanda era nze era baganda bayita nyombwa. Obalabye. Mulimu abaganda beyita embwa. Mbwa. Mbwa. Mpaya abanene mu government ya Uganda abanene aga. Nga bakazi babwe baganda. Oba bakyoli. Oba basoga. Ku banene abasoka. Bakyoli ku baganda bokka. Ah, kale nkuwadde. Nga bakazi babwe bachori, nga bakazi babwe basoga, nga bakazi babwe bateso. Obaba gwere. Mpaya abanene abasoka mu yugo. Kana liko kusomera. Jimu wezi mpo uwe. Omumanyi. Musoga. Gobo mtunula musoga. Yaliko CDF David Muhoozi owe muki. Tutansi kusosora mawanga gundi. Yeta sosora. Hey. Gote basosora. Okay. Kale nze kanzi kizen sosore. Tetuge nze wala. Mpa owa eri tumuine. Mbuya mkazi wa kanda naho. Kanda nwaho? Hey. Kale bukanda nwaho. Hey. Hey, mkazi wa salimu sale. Hey. Gende wa salimu sale. Mpo wa kandiho. Cheba gala, beba gala. Onara siba kwa beba tagala. Genda mpola. Genda chi? Mpola. Mbudia mkazi wa basaija. Kaba saija. Johnson. Ye Johnson. Biaba saija. Biaba saija. Owa makomera. Mkazi we mchi. Omu manji tata. Gwa mchi. Gwembulia yoba yade. Kila nyo kwe ingiliza mfamile zaba. Antuwe bibwe bitu ingiliza nyo sitela. Luachi mwete baba wasamu. Mwicha uza ntipa tufuze nye kwa. Luachi te baba wasamu. Na yotu debulu unji. Luachi mwete. Kukuro na tudebulu unji. Luachi mwete baba wasamu. Munga ya galo uko. Omukazi akoze sewa nyo kumenye chitonde chomu saji. Ani ya menya Samson. Yali mukazi. Lwaki te baba mwabasoga baganda ba lugwalo. Lwaki abantu bali ku top bakazi babo te bava mawanga gamu. Emeza ku dina wajirabye. Kamange najirabye. Walabye ke nyinde takomba mu byanzi. Kabadde kabaga kabakulu. Abakulu mu gwanga. Lwaki omuna Rwanda bwatuke Uganda abamu na Uganda. Lwaki omuna Uganda bwatuke Rwanda taba muna Rwanda. Anti ne wano gundi tuina mu constitution wa semateka ya Uganda. Lwaki okola abanya Rwanda redde bali gundi waneno sebo era babatwala ngera bali. Kagame yatandikira ku Rwanda. One. Lwaki fera tutwala nga bwe tutuke na twaniliza nga batatabe. Wali ogenzo ne bakugobayo. Kati nange nyantu tuke limfuke muna Rwanda. Nga nitaka ndigula nga bwendi agala. Choba dote geza. Mpaya abarugu wala muenda. Nga wade bagoba abantu kutakano mu Buganda. Kari mpapa soga. Muenda. Ochari ku birthday. Njaga kula gazi ni mbweza genze zirebeta ziwa marusu. Bagwa mbifibye nyama. Bebe kuru. Birthday singa mwajire kedeba muhanji. Yade mutufu. Ani yabade gundi emusi. Ye Kazora ne Muhanji sebo. Wanji?
Baba de babiri. Lwaki yabadde mariachi? Balese wemore. Wemore la bakulu nga dole. Dole. Saba bakulu abadde ku mizindalo Alex Muhanje. Hey. Ne Kazora. Beba MC betwinane Uganda. Ba manyi nyo. Waje? Ba manyi. Nge ngabo ba MC nge mikolo jani. Guni sigundi mutono. Ono, kwa CBS. Antat. Abe mchibi mutono. Abe mchibi na wate mutono. Ali mchitichi cheka. Patrick mjuu kwa mutono. Abo, ya, tata wali mchitichi abo. Nsele kwa mutono. Tata si mutono. Nene, ne Kazora ne Mwanji, siba tono. Siba tono. Hey. Dwa chite bako ze mix. Hey, nte abe mchibi ne gundi. Osanga bako. Ani ya tegese, ani ya wate nanyi stage? Barambaru gahara. Ne mulaba ibiganda ne bisinike binyo ne biganga iwa no laba yobusoga dembe lyabwe bitya teregera kyindo muna kitegera mushali abukunku mukamuli wansi batukoze sabu koze serve mubas bakoze bino bifurufika nabiga sene bijagenda byashame abakuru ababa derye rugugu abalaye bye batugamya abasibisize ngudo ba mama fina kino bebasibisize ngudo kale mama fina kweru nakurulamba ebijja byo bijja sengulwa Bandru mwenda ne basiye ngulu. Ebijja mama fina biri sengulwa. Mama fina mukwano gwange ne sima irwachi. Ne gwanga. Nali mwaga nyongera agaba nyo egundi piche mishiya ne yo. Mwaga la bayi byakola mama fina ngo muntu. Bati naye tegera. Nti bovawe ebijja biri sengulwa nge byabalala. Na yani kabondo kya kasengule ebijja. Ze nagamba Muhoozi kya bantu kolira ku birthday ekintu kimu. Atulaga abata segundi Muhammad. Mama di Chirumira. Chirumira. Atulaga abataka wesa kigundu atulaga abatemanga abantu ebijambia nga tebanda kuata basenginya ku lembe gwa bakayihura abatanga bakaze nansa na abatanga abatulage abatulugunya abantu atulage abatulugunya kakwenza atulaga abantu abawandu ya marino solo aha atulaga abatulugunya bwamba runo omukonjo weri kubaya commanding land forces ya majago kutaka atulage kala kwabo bonna atulage yonga basatu Afuraga adeba kwamba abantu mu drone. Wanji? Mukuronda konna okubaddewo. Aha. Kakati abazadde bachakaba amaziga abana babwe tebabalaba. Webale nnyo. Kuvaka lubwe kaggwa. Webale nnyo abana tebalabika nko. Abafulage. Bakulu bali mukujaguza. Mwe muli mukujaguza. Mujaguze. Nze omanye kisinga okungumya kimu. Teri muntu alagira njuba kugwa wadde okuvaayo. Ndabwa ba pasto wa manyi mugwanga Uganda tagamba. Kaso najira gire ya kirawo kwa. Tageza nko nge chovola manzi tawali pasta inza kunsabira. Kubanga to inza kulowoza chintu katonda chiya tonda chimbeko. Gwo kirowozo chichusi. Tejisoboka. Nenze cha numye nnyo nti bwabera nga Muhoozi asera. Era nalabi omusilamu agenda asabiri zone nenga masikini ya Mungu jirabi. Ngoli mu kisibo ne chikuluma. Nenga la misikini ya Mungu eno. Mukusabira we wagamba abantu babere president okikirira abasilamu obo okikirira Bannayuganda yana de ninze kubatu achogera ne tuga tulinze banna Muhoozi okwesimba kwa president dembeli nimuwe wa semateka neka mze cho kiyamba ni we yesimba ye ikiyamba ye na family ye ate Muhoozi okuleta president Museveni okuleta Muhoozi kitegeza Muhoozi najja kuleta omwana we Ate President Museveni olidde mu Bannayuganda olukwe. Emirambo milioni za mitwala atano. Afu milioni. Bakulimba nze nga Bannayuganda ategeera. Eriwere buwangu. Mitwala atano gye batugamba. Abuli amu olukwe. Mitwala omwasa. President Museveni olidde emirambo gyonna egyagwe olukwe. Ezo statistics nze kubanga bemba mu Arua nze kwanga mwenna. Kubanga mwani badde muli gavana. Nandi subiddeko zi coaches zimu nga zifuga. Tugamba nti kale emyaka gino tufugiddwa yaba nankole. Ni miaka tufugiddwa ya basoga, ni miaka tufugiddwa ya baganda, ni miaka tufugiddwa ya balugwala, ni tufugiddwa ya bachori. Ne gwanga mali teka mbwe muti. Bantu bakulembezo muenda betwakafuna. Ono akwata no uliriza. Simwenda. Ono akwata emyaka jaba libonna. Simwenda. Tuina bameka. Bakafugiddwa bakulemeze. Bali abasoka bali munana. Sisi je? Kati bantu bakafugiddwa bakulembeze tebali batano. Mu muntu omu. Yeyubule musota gweyubula omusota gweyubula tuzetu olaso katasufugibwa Yoweri Kaguta Yoweri Yoweri tuzza Kaguta tuzza ko Museveni tuzza ko musajjo mkulu wechikofira katuli kutibu havulu batano kati Muhoozi yajja
kana iruga tutambulira munyukute meka neto ogere ku patensimbi ezakoseddwa zo zavudde wa Muhoozi afuna musala gwenkana kyogo ogusibya tusoke tuve ku kyokusibengu ogufumbira abantu emmere njagala mbuze njagala butu emmere mpitirivu njagala kubuza ngatona agenda wala afuna sente meka nga command of life mumaje Muhoozi afuna sente nyinji okola birthday lwachi abalate bakola lavish emyaka jonezi ze abadeta liweza obadde asonda sente Osanga badate. Okibayi Muhoozi yavude ku birthday nga tayide ku kechi. Wamulabi ngagirya. Moko. Wamulabi kongagirya. Muchoga we yasaze yakomya. Wamulabi kongagirya. Kunze ko nabadde mbira bira TV yagizawo yakuwe byakomya. Covid yakute ku bantu olo baba bakebedde nga bayingira. Aho Covid te wabadde. Bana. Egwanga muli swaziza. Anyway, you look at it to be a gun. Mozo na yefeje tutambulira abagamba abo mu Uganda. Mozo kola akabaga. Si kabaga. Si kabaga. Kabaga. Si kabaga. Eh. Muhoozi okuyita okunganya abantu mu kisawe kyeggwangi kololo. Yakisa Sudan. Obutali bwenkanyo obugenda maso mu ggwanga lino. Tusaba n'omukulu kyagulanya. Amazali waga agadde mu artist agende kolo sibe baba ate pastor bujingo yayo yasabide bulungi omugundi oyo omusilamu yasabide bulungi naga nti obeera omufuzi wa banayuga fuga ko simukulembeze mufuzi basabira mufuzi nebalenye netwebuze ensimbi ezo nazo nate abakuti babiranga bali kuzaffe kale sende zino nyezebwa bintu biri nye mafuta gali nye mwe muri mukweyagala mweyagale Kastafe nemvu nyu yetulia. Omanyo munako akaba sababu. Andrew Mwendo kwambala ekyambalo kya maji tewaba musango era najjawa. Muna maji. Andrew Mwendo muna maji. Ali kurankachi. Mbega abachi. Kwa security baba nyiki. Andrew Mwendo ambega. Si security. Okuba ambega roba anda security. Manyi muna maulide. Andrew boba security. Toba boba mbega toba anda security. Anyway, yakolerako neri once. Nga akola ki? Ero mukuru bwe yazze wanene, neifana nebye ikinebe ku byaboyogera nti mbega. Na hate nze manyi munamuri ya kuliro papa la independent. Iyi kigano kole mini munjona. Chogamba Salimu Sarokoza, Salimu Sarokulira gundi nadiz. Operation Wealth Creation. Mugena mbyo buli mibiki biki. Museveni Omukuru Andrew Mwenda yazza yambadde ekigu nene baku amajene newega kusanga kukubo nga waya ofa wepa na Ositu densa ujogule mu wino nga ya maje bakwata sebo jibawa ne bagenda na Egwanga lino masa umyaka age esatu eh igenda ba mu kitabangawo oli mulanzi mulanzi tulwa kugura mu myaka eki wagenda bawane kitabangawo wallahi billahi tallahi mu myaka esatu wagenda abe Uganda kitabangawo bino sabuni okulinya bikyali biwero mu myaka esatu nomano kuyita daddy ojja kuba okyegaana ekikulu abakulu be bino bibaali batusegeza ndo za securing your future bo batandise okusecuringa bagamba omukulu wa byensi byagira Uganda enkono meri nebo kyambuka kimane kigwa Bukateri bwa. Eri maji kidi ya kati ya maji gavule jovu gati. Mkule sawe eno. Na ye, echa sinze okunu ma business zawa. Nisimanyi nsimbi ze tuafiridro na kuoro mkaga. Nge ngudo, ginger road, wuna, ngude zo kweto olola wuna kororo. Choko obutumbavu. Nezigalwa. Obutumbavu. Kuva kumacha. Obutole tole. Obuta tegera. Awana Uganda bwebalina. Na abakuru. Kubanga okuba omukulu mu government kitukujja kuba busiru. Eh. Obusiru butonde. Yes. Kebira kubavu natali mu government. Mm. Na kulya traffic. No tegera. Actually tuwandi bade tobali tuna chakola nga bakugambye. Mm. Naye eyakuliddo olu ekikwe kwetu kyo kugala engudo. No bulwa mu amagezi agategera nti oluguddo lwa Jinja Road. Luyingize ebintu wano ebyamaguzi
okuve Kenya. Ba investa baleso omusimbi gwawe baguteke wano. Baisizawo ebyamaguzi n'oggala oluguudo. Mubayitebu. Ramadhani. Egwanga lyayongeddwako ki? Ramadhani Gold. Ngachari kumubs, kakati ye permanent secretary owa Ministry of Finance. Yayogera ebigambo bino. Inti kyewuunyisa mu ggwanga Africa ensi ekyakula. Inga oluguudo olugituusa ku mwalo bakusse bajje balina okujja ebyamaguzi lugaddwa ennaku bbiri oluvannyuma lw'okuweebwa ekifo gye buvuddeko Ramadhan Gobi oyo yateeka omukono ku ndagaano eya Pineti oli olokowemmwanyi essaawa eno Ramadhan Gobi yasirise ng'enguudo zonna ziggaddwa kyokka nga tugamba nti economics gwe yasoma nti akola mu biseera bwe biti kati wa lwakiti yavuddeyo n'ayogera Ramadhan Gobi musajja yasoma economics botandika okukola mu mputa ofuuke owunye emputa twagwananga nnyo abakazi abakola mu myalo ffe zinakula manyisi nakwagala mukazi akola mu mwalo kubanga abawunye ebyennyanja naye gwe n'oggala enguudo bw'oba tolidde ekyennyanja oba okiwunya kiba kikuwunyirira n'oluvannyuma lw'okukola mu byennyanja ate munnayo ofuuka kyoba tokyawunya enguudo ne ziggalwa petrol station olunaku ndoza tezaakoze obudde obwo n'amaduuka bagadde bali ku kira road nga tosaagenda lugogo jinja road nga tosaagenda ki lugogo waliwo waliwo ku game waliwo ebyokugula supermarket amaduuka wabaddewo ebikonde wali ebikonde bimanyi byabadde wali egundi kwalena wade kwalena mtini alena Masidi ya Muhoozi oluvannyuma lw'okubaawo Uganda yayongeddwako ki? Oluvannyuma lw'okubaawo. Sirina kye ndaba tewali kye tukyetuwa. Manyi sala yange bw'egamba. Kye twegasseeko. Sala yange egamba saagala Kagame akwatagane na Museveni. Njagala Kagame, saagala Kagame akwatagane na Museveni. Esala yange egamba singa Rwanda tekwatagana na Uganda. Ate olowooza bubi nnyo naawe. Kubanga gwe ndowooza yontono. Lwaki amawanga tegakwatagana lwaki? Akubanja bwakwatagana n'akubona n'okolo kyekibaawo toyinza funa kigambo kirungi kibavaamu wadde n'eki wanji toyinza funa kigambo bwetebereza mu Kagame akwatagana mu 7 sawa zino nga bubira mu bibiri kyekigenda okuddirira nga mu covid abakungu ba wano bakwata sente ne baziweereze wa Kagame covid iga yakatandika nonya ba minisita abaweereza sente wa Kagame muyambeko agomba ngamba desigama uveko Kagame baweleza meka wano baweleza za Kirwande agogwa agamba bani bagundi bakajiji dayo searching tuli muna mawulire kati gwetebeza mu Rwanda ekwatagana ne Uganda bulungi nga Rwanda ekwatagana ne Uganda nenga ngomuna Rwanda akwatagana no muna Uganda nenga muna Uganda akwatagana na Rwanda kubanga bwe kiri kubanga gubugende Rwanda chikweda gise ebuzo binji ne yate wano muna Uganda abera wano nakubira manyi ne Rwanda kubanza walukati yaka ve Rwanda mukwano gwange mukwano gwange abera wano yakatumya tata we ve Rwanda najja abera ko wano taina chipapula na cheyabuzidwa abadde ali wano biki tata wabu jingo bagala bajira wano mama babu jingo kati nawe vugo yagali ya ubogi endere Rwanda tetusiga bukyayi tetusiga mpalana ne gwanga lyaffe wankubadde mu abakulu abali mu government mutulowooza santi gwanga muino ditegera mweka ma egwanga lyaffe egwanga lyaffe fenna tuli bana Uganda gwalowooza nti gwanga liryo bw'omuswadde era nze nkiwadde emyaka egi oba ndiba wendi oba nga siriiwo Uganda egenda baamuwana ekintu ekinene waakiri mungu alijikuba zahama n'ogitegeera bannayuganda muliroza ku busungu bwa mungu myaka egi sikuwadde mingi egi mu biri emeka abiri mu ebiri biri abiri mu meka kati gibagibulayo biri abiri mu etaano ku biri abiri mu ena ogenda laba kigeki tandika kira kitunuulira saawa zino olabe ekiddako Muhoozi project yatongozeddwa
kuba twabadde ku mazaalibwa mu bagitongoza dda baasooka ne bagitongoza mu nkukutu babujingo ne bafuna baani babujingo bebamuku bali wali mwozi bakyebereka omanye ekibumba kibaita ate kambalagule kino Muhoozi bw'alibeera pulezidenti wa Uganda buli abadde akolera Museveni mu gavumenti buli abadde ng'akolera Museveni buli abadde akolera Museveni bano babujingo bano bano temuli sembezebwa ate lwaki nga tebasembezebwa teka waga kankubireko ekintu kimu bw'omuli w'enkwe tebakwesigangako bafulu figa tebabesiga bakathani kusasa tebabesiga bano bagundi no biso yani no biso basajja mivuli tebabesiga nze bo bane tatawo obabo bere wa mu kibina mu badde ngonzibira ye bya mango obimpa sira safe ntitoba wange ngo woli eroba wabula benyo eri jobba neno joleta Pasta Bujing. Ah, but what did you mean that is now with your TV? Yakubi live. TV, you could send Yatunda chocolate TV. Yamba Nayuganda Rukwe. Pasta Bujing, Yatunda chocolate TV. Near Yaba decodia Wava Nayuganda. Yakubuli. Send it as it goes out of TV. Boyarimon de Varia Tunda Mukutemi Amanda send it to the TV. Zabani. It's about Tembe Iva Mekava. Send it Zabani Zaka TV. Ndiga ndiga era galiga gabere nyagali obobera kembuzi notomandiga iye ndiga de bagisala teka ovumaganya ekisolo ekyo bambi kireke endiga ne bagisala teka pasta bujingo be bakuru ababadde wali aba kwata akalango gwe yasonda sende kusoloti okatwale kusoloti ogametrife tuli baloko nasonda ne kutaka ne soloti munangire kubwerere Yabadde ne mukyala we Susan Makula side cheek ngabali wali side kidde munti yabadde ne side cheek yabadde ne mukyala we Susan Makula side cheek Haji Bujingo yegane mbaga tite yote yagenda ko kwanjula tye kiregeza tye wali muki bana basu ene bana bya mfuzi be Uganda Bujingo yabadde nani yabadde ne Susan Makula yamweganda mu court Siyari koko. Omukazi gota yanjudde, gota chadde, gota kubiye mbaga taba mukazi wo. Oba mbwenzi. Yadde ne kapada doke. Weba nenyo. Na kapwachi mpwanchi. Akampwanchi mpwanchi. Kapikeke. Yadde ne bagi yawe. Ka obiti. Oba mkwacho ye. Kuya mwegari ya mkoti misana. Sanjula angako. Yadde Uganda. Simu anjula angako. Bwato mwanjula angako kabakati. Nari inze. Indaba abantu abayite abasibisize engudo ne ntula ku TV ndawe omukwomu nola baba bujingo agenze okulaba Dr. Tia Malenga ningeze okulaba bakalera ninga bujingo atete agenze okulaba bebe kulu ninga na Dr. Tia Malenga atude ne Susan wali nenga mba baganda tulina kitu bulamu nzobulamu bwangu bulaba na fronde bwabulala Zomulabe wange oba gwesikiriziganya naye nobo boli nakyenjagala situla nawe era si kitwala ekyabantu abasinga kibanfunyemu obuzibu nze mbasikiriz kyovola abanti nave wabo kitata Muhoozi tokiriziganya naye simumanyi simulabanga nako Muhoozi simumanyi simulabanga nako Muhoozi mutano wa president. Simula banga ku. Ya kulira majago. Nze nakalaba abantu aba. Nalaba Museveni na Geneti. Maso ku maso. Yeah. Nze Muhoozi simula banga ku. So musanga no muitana ku. Muitana ku. CDF mpozi wewe atake computer wali nagera na yene mulamu David. Mpira gwaba namule ngamazo kuba kubakibo. Ngamazo kubemba ne nafemba ne tulumba. Ane badwa tusiriwaza bana. Batu kwa timoko, ni batu itatisame muko mpili. Chichige ndo kungwa ku media za Uganda. Nyinzo buta damukuli ya media za Uganda. Ndite wali boss wa media ya Uganda ya Riaga mimuna mauli. Temungenda kukulisi lero. Temungenda naguru. Baba kubye nyo. Temungenda yu.
Neno okera majano ga sija genda boss agambira okwata mwe bibyo. Ani agulesi kuba tujitu. Aba nja ajitunda da. Kwebaza message. Tuberanga na busajja butole tole bwe butyo. Butole tole. Katinzo omuntu omusiru om actually kan kubulira temanyi bantu basiru. Mm. Omano gwa mukirasi taba musiru. Mm. Omuntu omusiru yasesema naalia. Natunulidde abantu abasibisiza engulu neninda President Kagame olw'omukaaga neninda ndabe. Aha. Kagame ne... yadayinza okujja ebyo. Yajjidde na bintu biralo. Okimanyi President Museveni yayogerako ne Kagame ku simu. Mu wiiki eyo eneewedde. Enebwe babadde Kenya era basinkana. Neneebuza kati bagenda kwogera ku nkwatagana. Kagame yajjidde na ku birala kirabika. Kuba Jim Wezi yamugize yamukimye ku kisaawe. Nade manyi minister wa internal affairs owaki era kati kukolo kwade kuinovera ko nabo okimanyi nti kati gundi asinga singa na banja amanyi Muhoozi namba meka mugwanga muno kusema teka gwensoma taina sewo wagira temina sema teka nambe mu Muhoozi nambe mu hey. Yafuga ani fast sana kati nabanja ate ate muulira ko first wa second ate vice president kwa president wa taba sema maina mumanyayo ye vice sema manya mazima gaka tuna mguru okufira wa wallahi ya Mungu simanyi na okuzika kola nye wakulaba nakulaba ani ali vice president ani ayogeranga vice ani achekira president sema manyi sala ayogeranga president nga vice president sema manyi zenali manyi sekani na jili bati bo Kenya nina mune mitwale 5 kawo yani vice president nakoma ani vice president nakoma tegera vice president nga sekani pozo oba istamba yo oba anita mongi ma anita anite anite yanite ono musoga yani naiga leo sagala kwesi kunesirwaliza okuli embizi sima university bundi vice president well bemban simu manyi Muhoozi asinga vice president prime minister ne ba minister bo na manyi go Mbulija vice president we yali ali ne bazibe kubo. Obanga akuza akamazali bwaga. Hey. Mbulija nabanja wabadde ne baziba makubo. Kugame Muhoozi asinga gundi amanyi. Ate Muhoozi asinga ne Museveni amanyi. Museveni abere kololonge ekiralo di muyita. Waise nga ne jinjalo di muyita. Ne kano kano just Muhoozi asinga ne Museveni amanyi. Muhoozi amanyi gaina gadira ga queen. Echanuma ere tichanuma anti sente obumbi nobumbi betwafiriddwa kati nze chin, nze jote chinuma echinuma nakati chanuma nti olugudo oluvaako olugudo oluleta ebyamaguzi mu ggwanga lwasibiddwa nenga ba mama fina be bali eri be bakulu abatudde ekitali kibi bukulu buva wa Katonda batamale mirundi be bali eri be batudde wa yabadde akene ko mirundi mugezi tamuna yenga agwa gundi mukamubundi bwati nga akene ko gwenina mwenda kusaro banya Mirundi tayesi tayesi yamara ngazina ati ngazina nenga akeneka nize tamale mirundi kwai yabadde akeneka tamale mirundi bayire mu gwanga mu gwensingo kwagala mirundi aizo kwa ya yuani seko dana akatabu eh abanyampi pate yabanyampi Obayimo bera munna maulire weranga ogasomye bango gazadwa mungo gategere osologe na mu company ngononya buino ndo za mazali batuja ku gadana atuja ku dakondo zono gwe batwala ebweru wegwango okugira Natasha yes Natasha yagenda so yagenda munyonyi ataba sanya abadota no second daughter yagenda munyonyi sebo yokuzala koze uwazalira wabwa aba kiruddo nakawembe Sawa so, woba kwa kati nzisimanyi. Oliya nayo wabbe kati azali wa mulerwa. Nteka ba mulerwa. Wakati ne mulago mitwalo kinana obato jirina okuzala obulungi. Ba mulerwa kati. Okusala obusazi wetu. Nkola wanga nga ne media zetu kolate zitusasula. Ne media zetu jadzifunira olunaku. Nga ne media zetu kolate zitusasula. Mtumira ku MP obaba MP se abatandikawo obaba nabyafuza abatandikawo media za mwenga mwagera ko ne mu parliament ne mubaga amateeka mugamanya amateeka ga abakozi ne ngo maze emyeze ena abakozi bo bawa mazinga ensimbi toyina gozi jja ku account kukola bibyo mu mawanga malala ate ne unya nnyo Katonda akuba abantu omuggo Katonda yakuba kawempo omuggo ukimanyi ba teyina babaka babiri oyinza kigenderera
ye omubaka aliwo wekawempe kawempe south ayogera chikuche mwanyi inda ko kawempe chimanti abaka babidi bonnate wali bali makomera hey. Bonna basibe sole ujusi gaba ochimanti kawempe te inaba baka era sababu ya baka mategeko okulondo kuika wempe abaka babiteri mbolira wali mbaka ki kazibe bashiri mbazira musibe yeza gwachi shimanyi gwo mulabako omulabako nzima eto mulamu kubomuza parliament wakoma mulabako uweka wempe kumyoga bali banonyereza kumyoga ngakola ki ngagenze kulaba chiku ground abuza abantu badala kitufu afune birozo byabwe bazifuna te bazifuna kazibe bashiri abana bajja kufa kansa Buli muntu yonna omuli w'enkwe Nsaba okisazeemu Sisobola Amaze tuli mu kisibo nedda Sisobola Eddiini etuyigiriza okusonyiwa Nze waakiri njagala atanjagala Naye nkyawa omuli w'enkwe Because bino abana tosabasabira tukibi nnyo naawe Bwe kitabeera ku ggwe kiba ku mwana wo Nze bwe nziza omusango ku muntu kidda ku mwana wange Neto usobola musabira sala mbi. No. Nanga nsabire mfe. Chukawo ya chimenye uo. Sisobola chimenya. Nze njagala, wakili njagala ata njagala. Ni incha umuli wengu. Kazibwe bashiri bana bantu bameka ozanga baka buraza. Nsoela yange yu kusengi. Mbaira uo mubiri. Weba ali tata. Aliku nice TV ku TV. Kola tata. Kola. Agera biye Russia nani alikutuma munaja Kim Jong Un omsaja huyo matamabuk kazibe bashiri chokoro sigamba nabo ozolumye bana Uganda wa bana buli MP enatu koze kibi na buli munadini enatu koze kibi atayimiride okulwa bana Uganda kigenda mu bana nabo pozi bugingo ekaya kisimatuka yiji hata chaina aba gwaliyo mulabye ko nga ko the birthday nga nawe neu unyiza pasta bujingo atayogera nawo uyo bireke no bayogera gundi no neu unyiza tayogera mbizi muziki tayogera tugenda kubalala neu unyiza yogera abantu abategera abasa yogera ku bantu abasaka nzikiriza soke njogere neu unyiza omukuru mukuru tomita mukuru kicho muwe kitibwa gama munabi abufuzi nkuririze pasta wawa Ne unyiza haji bujingo. Haji sebo chitiba bachikorera gama munabi abufuzi. Ne unyiza bujingo. Munabi abufuzi. Okugenda. Gama munabi abufuzi. Gama palapase. Omuliwe bichepelewe byobufuzi. Ne unyiza omukuru oyo. Si mukuru. Waliwo mukuru atuka unga tayina baana na maka. Bo obubaga bwa gama si mukuru. Bwe gamba si mukuru. Si mukuru kale. Gamba bujingo. Munabi abufuzi omusumba bujingo simu ngenda genda gamba munabi abufuzi bujingo amazali wa gamba munabi abufuzi bujingo yes pasta akuzadde ku gabana be ayino musikawe mpozi nga yazale bali yebali omusika akuzadde ku kubaloze bo kubanga bana be aga mwana we na ugabere ku sauti gundi ye eh Baba igirizi wabo Bujingo ya chawa tedi ya chawa Ninge ranzi nchate mbese omutu na ye mitwe mifu Endigazi zote zikuza mazalibwa Ate ndige kuza mazalibwa Ndige ya mudu Mwane njale nnumye Iye Sebo Deoto bidamu Nenda sama Nanti unyogeza nyo ranzo kankana Nenda skati otesa Kutumo mwane chokulia Yuki nukumana ya sibi yeto ni. Ya sibi yeto ni. Sazi simu ediwa, sazi limeka. Zo kusibulu kate, zi naba ziri kuminemu na chika. Simu ya ngiriwa. Yino njidina. Sazi meka. Kuminemu na chika, kuminanya. Tuwe mtebu zibu genze, nata nise meko siba, sari dedao. Njaziga tawari katumaze chisibo. Mudo. Chitokena kufanja na nwa chisibo. Geno zichu kutia mwana. Katuje. Uganda ya nchao.